Mukama wange. Yes, mukama wange. Amanya kange ndi wali emira comrade. Era mbagala nnyo. Mwebale kubanga mwagala program yaffe. Era tukyayi yabana nge tukyaleta wino. Ono kolegulo twakomyenga bali mukuandika ebaluwa. Yes, sir. Ebaluwa eneragawa. Tuono, mwandise ebaluwa. Ono musajja. Henry Morton Stanley nga bweko gambye. Ye abazungu waliwa wa msponsorinze. Nga mwemuli gundo ono Leopard wa Belgium Garden. Na yenga nyo. Ya vera Queen Victoria gwe banemingirako Lake Victoria ya feyo. Queen Victoria of United Kingdom. Oko vamo na United Kingdom. Era ndoza ya sikirwa ne Queen ono something like that. Nga alino genda away your kind of information. Kali nabaji sindika mu United Kingdom. Era baluwe yatukira kulupapula lweba gamba anti Daily Telegraph gamba uli gata andi kada fetu wakaja uji gamba naku gambi ejo abantu vando ensi bali bajeto lode wadenga wano tetunewa kufuna haba ingira onda ya china ya bali kukosti bali babalabi enyo kumabali kumabali nenda genyanja kulubala marwanyanja kwetu lola ekizinga kino Africa bali batambudde nnyo nnyo kusinga na yengo kuingira wano munda tebayituma kuingira kale ono yali munamawulire nga bwe nabagamba ate munamajjo abesigadde na ye ebaluwa eyo ekyayinza okubeera yo. Yes, kati wononya ku Daily Telegraph nga 3/8/1875 oyinza okugisanga olusi nekopi ekyali okwo nga wandika nga saba abantu bajeki bwero baweereza abantu bajje balyoye abantu bano ki emyoyo kaye yalabita mu Daily Telegraph United Kingdom nga 3/11/1875 ate neddayo nelabikira mu New York Times nga 15/1875 kati ebaluwa eyo ne bagisoma nnyo abasinga obungi nga bw'olaba ebintu ebivu eno nga bw'obisindika eri nga bw'olaba Amerigo Vespucci oba bakiba Vasco da Gama ze baawandiika ne zigenda zonna nayo yatuuka kati bano we bagifuna Queen of England yasooka n'agira bukira mangu kubanga era yamutumyemu yamutaddemu cash kati ye manga ago n'ategeka betuita ba missionaries oba ba mission ba ndo ska mbito to missionary to inza kwatyo tulina abali yibye myo yoke ka kitwale bwentyo nga bava mu church missionary society CMS era na akabera ka abe busoga abatulira aba missionary ndi have mission or tyo aba missionary era na bera ko mukuru wa mu trade leader wa CMS iganga nga natera kuyingira iganga abantu bange batumira nnyo bantu bali baamanyi nnyo enti nategeka grupu eno naji beranga ajisindika mu kitundu kyenyini kino ye grupu eno bajisindika 1876 na ye okwesoga n'eryoka neyingira mu Buganda eyingira 1877 bayitanga ku mazolwo ne musiko chinga bo alaba caravan ba Livingstone bani abo engeri ye batambulamu enako ezimu babasituleko enako ezimu we batibasule na yenga ye group ye bagisindika kubanga baluwa nkugambi yatuka mu 1875 bagisomera 1876 abantu babatekayo okugenda ne bintu byona bikoze sebwanga baba wadde nga balina okwesoga ekitundu kale nga 3 June kubera mwezi gwa mukaga. Gwa mukaga. June nga 3 1877 ne group ene soka je batuma ne birange kona ku kodi wayo ku Uganda ne yingira. Nga abantu abali mu bali ba okay banji na yenga gwe tuma betuizo kuteka saa weno bokusomera ko. Wali wono gwe bayitanga City Wilson. Abera Reverend. Yalinga kulide abali bakulide kibinja ee na yengo mukuru yetaliko taliko tanaba kutuka na yebano okay ka tugambe batwaisi abantu bafe bayero mani bani bano
tubatumide bananga abali mu security eyo naye mumanyi bulungi muntu twaisi alinga twaisi City Wilson okubiri Reverend Pearson at pronunciation zinza ku differinga na inga we Pearson yali muandisi nga wenandi ugambye nti bada yosesan secretary doza ne muganda wange tefero chikoso omutumide nyo ya kukola kwa mulimu ogwo abasinga mumanyi bano basecretary beda ya sesan so forth kale ono yali Pearson kale bera ogwe baita Reverend Shagold Smith eliyeli nya abantu bali manyina dala bana bafa abasomi muli ulira konyo ate omulala gwenyizo kuteka mu ye Reverend Charles Stokes abo grupu ya soka okuba kodi neberanga Yesu oga Buganda kusaidi yaba Church Missionary Society muli mu abalala na yabo ben balete deko kubanga atuiza kumara caravan zali za amanyi bali kulusegerero omukulu yes yo bebakulu bakubyewe bayingideo ingoma nkulu ziyingidewezo kati leta akasera bwekalita ko mu 1878 nga 18 November 1878 kati na ye omukulu we team eyo nabanga Yesu ogawo ku capital ye abamba gambe rubaga amu automatically bagamba anti mengo na henze njaku tuwala rubaga nebesonga ku capital city ya Bwakabaka Buganda katugambe mu Buganda na yenge eno kati yali mkuru we team ono ye Mackay Alexander Mackay eha kati abamu mu Buganda bo bamanyinga Mackay Mackay yesoga kati team nebera eri complete we mara kubera complete ngabwe mbaga banabagambye jo feudal system yeye kwasa kubiki kubirabo era ibirabo bino naba basajja batukiriza sigamba ntero no kubanga inzo buta tomanya no nayenga kali cheyo ne batudiza omuziro ogwo gwo kubanga ki bawaye ibirabo bawaye bitabo bya dini automatically byayingirawo nebikuba kodi naye kubitabo oku nga kuliko mundu guns nekuberako obwambe bwaba majje nekuberako amasasi nekuberako ne ame uniforms byenyinza kukwatinga bibyali mu chi byamanyi kati ngwamaze kuchikole icho na ye Kabaka nakola na playing a party yiye nakwata na ye nabalaga wa wokubanga basimbi bateka headquarters zaabo ye na tete kati yo neberanga headquarters zabano abamubayinza ogamba na mirembe na yenga yali na tete we abateka anti namwe kati mutulao mukole ebintu ebyamu bibyo bitambula kati bano ne batandikirawo no mulimu gwawe gwa kutendeka bali na adala abali mu lubiri kubanga betugenda kulaba wani wade betunalaba ekita abantu ekyali mu Buganda okisanga nga tekyali deep abantu bebasinga okutta tugenda kubasomera naye nga bali nnyonyonyo ba lubiri ababeera mu lubiri kubanga ye Buganda Kabaka wa Buganda yete balabanga mu butufu ba dini nyo abasinga ye abakonfaininga wa wano ku capital city katugambe mu Kampala mwoka nga tebayinza okujja nti ate bagenze balo ba kubanga yi naye alikubalaba mu ngeri ndala era saga tayagala oberenga ate babuzaabuzo ba abantu be kwegamba alikuba wakani oba kitwale nti testing naye nga batadde awo oba oleeta abasajja nga Americans bagenda kulwana oyinza obatabaleeta eno bakonfainingira oba entebe ku kisaawe oluvannyuma n'oba deploying wawe bagenda okola otherwise webasasanya ensi webityo bitambula naye nga ye naberanga abawaawo ne batuula ne batandika kusomesa abantu ye tuyita kateximu oba kubawa religious instructions kola bwoti wokola bwoti Katonda wafali bwati we nga bombanyi bwe bitambula yes na ye ate tebamala akaseera mu kaseera akatono nnyo ono eyali Stokes Charles Stokes ye najamu nandi yise kasoko engoye ze zaabuki zaabwawule naziteeka eri ku bbali
kubanga mu bitabo byona byabana bibali kusoma yeba gamba anti mwali mu religious wars ne pakomao ebisinga ndi mwali mu kukubagana na yefe ku program ye tujja kubaletea details zenyine omwana alioka na yafu no mutima go kugenda bimu anonyereza iteko wetwa kola chi fwe wetwa tuka kale najja muchi ngoyeze yekati nafuka kamanda weje kale basomesanga bano babasomesa biedini wali wabagani de katekisi mubali kubasomesa bible nebisigade na yenga at the same time batekateka amaji batekateka kusomesa bo mulubiri military training balumbe kyolo ah era oli nokwete okuma bakulundu be oli okawetekateka oja kumera plan abubi kubanga yes kubanga nsubira muleta standard je yawandika yes yakotinga njo musajja omwarabu yes yali azze nga yaletira kabake bintu ebirungi ndoza yensoga lwaki basindikirako abama jibano chandiva ere yidata kati yabanda bafe bagala tuleme kuba just a general statement yemu enti bajja ne balwana tomanya how bintu yatandika bitya omuntu olino kumusonzola kubanga yasuko yabyo yagamba nti yes, bwenatuka mu Buganda yawandika bideni nateka oka hyphen obaki bataka hyphen then yes. Uganda mutesa mutesa nelinya mutesa aliwandika MT ESA yes mutesa omusajja alabika okubira nti wamanyi nnyo n'abantu be twasanzeyo omusajja omuwarabu eyamugunza dda omutima bo basanga bano nga bawarabu besogadda kitundu naye nga tebali nnyo kusomesa abantu ddiini yaki ya busiramu nenga bali nnyo mu nga bakola business be basookayo nga mu lubiri mwebali ndoza bali bamanyi nti fefeeka naye ate ono amaze kwesooga era relationship yaabwe teyakola ki teyatayoneterera abaali basiba nnyo mu Zanzibar n'okukola ebyo bya busubuzi nabo ne bamala ne batekayo emikeeka ne bakola ki ne batandika kutendeka abantu naye kabaka ye engeri y'abalamamu y'alamamu nga bano mutuufu wadde bagambye nti tujja kukyusa emitima gy'abantu naye nga ye yabalabanga kumpi ba ambassadors versus Kilimani ngensi eyo mukwazo United Kingdom okiraba kati ye nga kyabasuubiramu abasuubiramu nti singa babanga bakolaganira wamu naye at least bajja kubanga bamuyambako kulumba ebitundu nga bo barabu nabo bamuyambyeko ne balumba lumba ebifo ebirala okay awalemye bayingizewo omukono ye nga kyebali ku kintu kutaka ndoza balabu bano balwanya entalo ze bazirwananga yes, na bya busubuzi yes bya busubuzi slave trade and so forth kubanga bano batumayo Queen Victoria ye yatoka awantu ye yakuguka mangu nga era be batandika kugamba nti ebintu byo kutugula abantu biyimirire naye entalo ezali ku board eyo zali za amaanyi nnyo era ne batekawo olunaku lumu ne batekawo blockade nga tebaagala bano batunde onebatekawo blockade okutuusa bano bwe baatandika babanafiya abawarabu ne babeeranga ate baagala kudipendinga ku ki ku Britain era kyova olaba embassy yaba British consulate yabeera Zanzibar naye nga ebitundu ebirimu bagermani bo baayagala ndowooza kweyogeramu naka bizinesi ako naye ekyo kyekyaleetera kabaka ate okutambuza abantu bano abagula abantu ne batandikanga baagala kuavoidinga bagundi wano batadde emeeri zaabwe n'ebisigadde awali controlled babeere batwala abantu many miles okusingako nga bwe baali n'akatale bakagalawo okay story nayo bweri naye nga wano nja kuleeta abantu bano nti abantu bakubye ki kodi ku luki ku lubiri nga batandise ku traininga ku lw'ensonga zembawadde nti ye kabaka ayagala balwanyi n'olwekyo basajja bano batandise kukola ki kulwana agamini ku training abantu emundu ojja ku greasing aboti bino ojja kola aboti naye nga basomaki katexim kale kati ono Charles Stokes yanafuka nga kamanda era Charles Stokes yoyo ebitabinza ku following up ne bigamba nti bamutira ne mu Congo okay agenda kola wano mulimu naye oluvanyuma lwayo ayizo kubanga taliko entano something like that Charles Stokes
kubanga bamukwatira mu jango za Congo wano kwegamba chendi more interested kubagamba anti Uganda ne Congo bantu bano bavudde mabeganga olusi besoge kitunde ekyo olusi ne bakijja mu byo byo kunyaga and so forth naye nga yali musubuzi wa mundu era ya singa strengthening nga naye bwakabaka bwaki bwa Buganda nga ye military wo ba advisor ki naye nga yatera kubawa e mundu ena kwezimu wadde nga religiously gundi zali zitandise even osanga nga ate ye yongera kusaba supplying a mundu naye nga ebyo tujja kubalaga ko mumaso nabyo biki ebyagenda muko mumaso awo kale eyo nabera bwatyo tugamba bano bakubye kodi batude bali ku training abantu ba converts kubanga ye confusion yegenda kubera muki mumaso awo kati na ye baliwe no bagisoma nnyo na ye kugenda ku kumali Queen Victoria ono oba Queen of England paka nesa weno yabera mukulembeze we dini ya ba Anglican oba ya ba Protestant ya kulire dini yona abantu bona abagamba Anglican era bitaba bakabichusa juzi naye nga bagamba musabire Queen of what Queen of England naye bitaba bimuwe Bible zikyali mu ebintu ebyo naye nga webati webali nga bakola ki balwaninga ebintu ebyeddiini naye nga omukulu waayo ye Queen Victoria owa England kati naye papa Paul yabeera mukulu mukulembeze w'eddiini yabaki yaba Catholic the whole world era nga ebifo bingi bagenzeemu kati abaana abasomye World Wars ojja kusanga mu mikono gy'aba Romans era bw'osanga mu mukono gwa Roman oba gusanze mu mukono gwa pop nga weguli Romanis kubanga pop headquarters ziri mu Roma naye nga bantu abalwanyi centuries and centuries ewulira ati Israel biki ebyo byonna system ezo zona ezibaddewo gundi entalo ezaali mu Germany is a Catholic based country ndoza paka nereero ba Roman yes katika Roman zinga bebali bakola advocacy yachi ya dini ya Catholic mumpulazi Roman Empire yes paka yo Brazil bata kwegamba ensi yona is the most powerful man on earth leka bino byo kubala ba Trump neda ne Trump bala bika taking instructions zachi za papa no na yebyo tujja kubireta na byo muzi program ezidala kulikemuka na yega si bebangu ebo uli Austria Germany biche byo alliances zonanga bali mukale abantu bano baulira chi barua ati barua esasanye bali kwagala bachi ba mission bagenda ba evangelize agenda kuba muto chibwati aulira ati Queen Victoria yatuma ada abantu boba beso gadda abaroma ni bagenda kulira ati aba misa ni boba asasanye da yes na yena atandika kupanga chikosi mangago ingira agenda kumaliriza anga 18 ogwokubiri 18 ensavu mu mwenda anti bano baze ensavu mu samu November bano nabo 18 ensavu mu mwenda nga bakubye code already mu Buganda bayingide nabo ngi bagamba anti white fathers kati babana babolera ko echo choka beba white fathers aba bajoluva nyuma yaha kati nga mu group eyo na iyo njakuleta yo bana njagala balancing ebintu bino nga mlimo gono gwetu Simeon Lodel Monpel kati ye Buganda olulimi lwa Monpel kubera nga luzibu ne bamutuma mapera kati oyo mapera era I think they have the best waliwo ekizimbe kye balina si kyangu no mu Kampala kyandibanga kikyali one of the kikyali junior ne mwe muri gundi yawe banka yawe ya Centenary kati yena ingira ku 18 February 1989 kati bano bayingiza makai oba make gwetumanyi bano nabo bayingizani Lodel singa makai agamba ati ngwa Lodel agamba ati gwe evyo kati bali ku settinga leka bano traditional Buganda wade kabako mwenyini bwaliyo kati na ye group zino kayimba ke impudanti bebaza nyo makai ni mapera ya ngabo bazanya kati they were the game makers akaseerako
kati nabera ko mulala gwe bayita brother Ammons ba brother Ammons whatever we either babera babiri whatever na yenga brother Ammons nebera one father Livinak na yenga yesekul da yosesan secretary mbalese kubanga waliwo chembeta agako ono secretary na yera college yesoze ekitundu ekyo era kati bibaluwa zibinga wabera correspondence ono Livinak yajja kuandika ku side M enya basigade ngabwemba somedde ebe soge kitundu manga ago nabo gifts zawe ebirabo ngabo manyi system ya bwakabake eri byali etambula nebala bawe ebitabo byedini nabo mu box yawe oba mu package yawe nabo amu emundu tano ezikuba amasasi repeating katugambe rapidi zo mundu baziba watano nebabo amu box yachi ya gunpowder ubuno bugundi obugenda kola opozwa obuganga gunpowder ibyona ateka musinga amasasi gabaga wedemu byona akozesa nebabo wa box biri nayenga za manyi no zako sanga abantu kumutwe nayenga balino kuzusutula za zemu za masasi empties container katugambe bisoso onkole byachi ya masasi singa majo kuteka obuganga buli yes kati military binebirwani sanabo anga swords nevi nebirale bigendera ko nga combat nebiyo ne babiwa ere bintu bino byasanyusa kabaka kubanga abawarabu bamuwadi kusoka kitegere nti benyini bali na bintu bye bagulo bwa ne wabera we birwani sa ebiretedwa ne bwa kabaka I mean abawarabu abawarabu bibaso ko kuleta yes bibaso ko kuleta kata aba anglican bayingideo nabo balisi ate bali ku training kati ogenda kulaba religious wars kati aba katuliki nabo bakoze iki bayingideo bawade ebintu ebyo kati baba wade chifu chiba na tulamu cheba chegund na bulagala nabulagala era nabulagala ndoza bogenda yo ne chifana nchama pera chiye cha ndiba zisina bakutuka yo na yeye ndoza botuka yo ntimbu ekigunde ekifana nyeje cha mapera obwekiri kubanga na bibe kabaka yabawao wo kukola chi wo kuteka headquarters zaabo bwana asinzira abamuna tete abamuna bulagala kati bali ku training abantu ba training bali bakola chi ba training no recho olubiri rwa kabaka kati luingide mu ebintu bya kurwada okusoka bwengamba ati okujja ko baba wabasera era kino kyekye ndibanga kibasera mu ojja kulaba kusaidi yabachi yaba protestant nga mulimu Apollo Kagwa ye mukuru traditional leader gwe basanzemu era ye jaja wedini yaba Anglican oba protestant Sir Apollo Kagwa katogenda kusaidi yaba katoliki ne yingira yo genda kulaba Stanislas Mugwanya ye jaja wedini yaba katuliki kati naye kusaidi yaba sera mwengere ye batula ne bagamba abantu bano bayinza okutuyitako mu bintu bya kusaga saga nabo ne babera neno wa mbogo aba abantu aba basatu bantu ba amanyi nyo mu Buganda nengo yo yasangwao yes na kati ono gwe basangawo na ye group kati zima ziri kukola ki ziri kwesetinga rwa kubanti aba nakasangwao kati mwemuli kabaka mwemuli now dinzi enzikiriza etuse mirundu ena mulimo ba traditionalist abe misambwa dini nakasangwao bali ne force yawe bali nabye bagala na yenga bali kwegamba ekyo kuyingiza ba foreigners kiri kubasumbuwa obwongo na yenga bali ne bakamanda babwe nga bamukajanga era tugenda kubalabako kabaka ali kusaidi abaganda traditionalist tano kuchuka na abantu bano tano bakuba biribingira mu bulonji na yenga abwe batyo besetinze bo baliwo amafumu balina ebyo kulanyisa balina bano babataddemu eyo one group abawarabu bayingide nabo n'ebintu byo kukola ki byo kulwanyisa webiri abangandikani ngabwe mbagambye nayo bwe bali na yenga at least ne waberaho similarities wakati wabawarabu nabachi nabaganda traditionalist wangu kusoka okuwasa ngabakirizira
So abaganda bali tebana makufuna ko nyo problem ya amanyi naba warabu naba warabu yi ekyendu kiti ekyajja mu aba warabu naba siramu ke kambe ako ke kale taka abantu bano ne basigala ke mabega na ye poligame bino byo ko kutwala bakazi banyi nga byona bakola ki babikiriziramu enyambala yako yona for many years kubanga abantu bayingira ndoza 10 bina ana mwemu tuli mwenko mibiri na baba barabu baba ingira around that time 12 ana mwemu bantu bali kuingira 18 ezo ndoza oyinzo kulabe bank 18 savu musavu kale oyinzo kulabe enja ule yeriwo kale bano abarabu anti kati baba de bakanaka sangwao yabagamba na ye kabaka olabi abasajjabu abapia obegendereze fetuba manyi na dala abazungu abana avira mu east abuvanjuba abavira buvanjuba aba bantabo tabaje kutwala akasera natamana kutunda kukwata nokutwala nokutunda actually kutunda obwaka bakabu olaba kati batude be bamisani abantu ba arabu agaveramu ngamba aba walabu babalabula kuba bando abatandiso kwesoka kubanga balabye ko moto nstenule kati balaba abalala bayingire no manyata abantu bano era batugobere abazuru va nyuma yatenge no ku cost bakutusumbua ensongo zuri de gabozitambula ibiwayi bure de dala bina biri mbwaka waka obwa buganda tuina muko abakulumira mukajanga abo abekinansi tuina muko aba nuwa mbogo aba basamu abas nabo abamu kubasangwao tuina aba minsani aba ingira wali mu groups biri na yenga bwana bazungu ni ba white fathers na aba minsani okay tuenze gembira kwetu bigira master kubiranga etambula olu bamaze okubiranga bayingira na bayingira ngabo gambye bulungi bo harbu mwe bali bali na maje bali na mundu bali bibetaga ku Buganda era bagala kabaka abere kusaidi ki yabwe waliwe bibafanagana waliwe bibawula ngabwe tubade tuogerako kati bano ba white father okay katugambe aba whites aba minsan kubanga bogamba white father tujja kugenda ku bakatoliki nyo that's how they are referred to na ye tujja kugamba bano abazungu abeeru nabo bakoze besoze na ye okubala bakudiba kabaka abalabanga abantu abakola ki abafanagana naye kyoka nga waliwo kino kyetugenda kubala action esooka egenda kubeera ku basiraamu n'amalanga bantu basiraamu bavuddeyo n'abawarabu briefly n'osanga abantu bano mu butuufu tebava wamu balina n'eddiini tezifanagana eyo yabasangamu ekyo kale neberao ne traditionist nga beekengera yii kati kabaka ali kwesigama nnyo ku bazungu abantu bano ndoza enjala kakuti ye gudeo ndoza bichi smallpox ndoza bichi bino biri kujja ku lw'abantu bano n'olwekyo ezo difference weziri enjawulo bweziri n'ebisigadde kati ekisigadde kyoka byebintu emanso kukola ki kubeerange yabika nibatandika okulwanagana yii kati place kifo kyayo center egenda kubeera na mugongo jibaluanida na mugongo yegenda kubera climax sorting out differences zaabwe kubanga kabaka ekisoka kyenyine action yesoka igenda kutandika na baseramu bano abazungu webanga bali mu lubiri bekuba basoka ne babera kintu kimu bo bali babiri na ye ne batandika kwogera kabaka abantu bano tebalina na chicha moral authority byakwogera ku Katonda kubanga bo basubuzi era temuweza kubafuna mu kantu kona bogerera abawarabu abawarabu nabo batuka wakabaka nabo bagamba abantu bano bakanibozi bali abantu era ojja kulaba bwakabaka babutunze kati differences ndezikula abaganda bali kulaba bona groups zona eziwamu na yewe balina kwegamba powers kubanga ngabwe kugambye bo bakwata ko bano ne basigala kumpinga basigalira ku lubiri teba fuluma nnyo mu the whole of Uganda era bosoma kita bantu oja kusanga nga nyo kiberanga kyetololera wali muki mu lubiri kale
Abanga agwe chizibu nechigwa hao. Onakuruwaliru waku jaguza. Onakuruwaliru waku sanyuka. Katinga mwomba nyimurubiri. Anti mwenge. Kubika mga the order of the day. Bitabio mwenge. Yes. Omanyi vyo kunyua. Vyo kulia. Okulia nkoko. Okulia ndoza ongo msira mutani sekulengera tabu. Walino okulia mbusi. Walino okulia nkoko. Na ye. Bano bawarabu nawo ngeri batuddemu bamaze kuchusa emitima jabaki ababademu abantu bawe obutalia ebisolo byona obutanywa mwenge obuta okulia ebisolo ebitana bakuberanga bisalidwa na basiramu bisalidwa na basiramu ateka bakasala bisolo nayi mundetere ko kino ngo ngo muziro bagabule nyama bagabule ki kati akasera nekatuka mukazigizigi enti bano bali converted tebagala babagambye bintu bino kulia bya kikafiri kati kabaka yabada abatwala okuveda bali yenyama naye bano bagambye leyo kibera kyo bakufwa tujja kufwa naye yenyama esadidwa no mukafiri tetugenda kujiria neberema nebira bikeda langa mu butufu abantu bano bagenda kutibwa kati bano ba whites mwe muri ba anglican mwe muri ba protestant ba catholics atene ba traditionalists bachira banti bano ba converts abaseramu bano bali kunyomerera kabaka bango gano tia kabaka ngaba wade ibintu mutufu nemu nemugano kafi tagenda kulia kati bano abazungu nabagamba hata twakubulira aba basajja we bakolera dini yawe wabera bambas babaloza ati bobe bali kuntiko ya bulichimu era ne kabaka agotoyogera tutwa kugamba anti kabaka obwongo ne bukola chi ne butabuka ne ba wa abantu bano woni naye nga te bakola chi they never atengo bacha ali kubuka no bagana neda oba tufa tuje kufa bas naye nga na mugonge chifo chino chebali nga bakrucifying na mu abantu kutira mu abantu obana ndi chito obana ndi fanza ni chifo china yendo zituchina mu Uganda na yenga chebakola nga bagenda okutta nga bakuteeka wansi omugongo ne kubera wansi ne bakwata ebigere ne bakusika mayironga 10 bali kusika busi mugongo ne gwe kula kutaka yes nga gwe kula kutaka nga balowoza oja kuchusa mu by the time ogenda kutukeri gambia bibia alambi vude ko banange munsonyi bade bakola ki ba misleading na asera mo bagumira ko pake na mugongo era bakutuse na mugongo kumpiro bo fude wedeo kati ye mukajanga kamanda wa death okay kamanda wawe ye mulimu gwakola kati kwe kumbaliza ko kuteka ko amajege bichi ne bakuba bana nyonyonyo bakubanga emitwe ne bisigade ne bakusanya ochi obulamu oro abo ba mukajanga yali akulira abo ekinansi iye bekinansi ye kamando mutufu traditional leader wani wa kabaka singa waberawo ekintu kyonda kyakuta nga mukajanga ne group ye bije bayita era byo no genda kulaba wetu genda kuita wano ona mukajanga yeka simanyi ba muzika nentana I read about it recently nensanga nga ba kwegamba erike bizibu ove meseza ingira muna yenga they are not reviving it those of Uganda ino kuchituwa alanga biafayo na vyo evite gereka na yenga they have ignored it wena sembiye kujiso mama ulide not even maybe 2 years back kale bano abasera mneba wagira kabaka amina abazungu neba wagira kabaka wama taya abo tuwala tuwala festival basika sika abantu abo abaweranga ensambu babiri nahero akubandi ababa seramu simanyi boy engeri yo rusi balamu ebintu byabo si engeri ya bakatuliki ibalamu kubanga bakatuliki baka tunekobera katono kati bateka echi dukizo osanga nga bayingiza echi fananyi kale abantu basigala mu memory nga basigala ebyo lwakubandi abamu bagenda ne ku extent ne baberanga bali humbled nyo kwecho chali kwecho rusi ii nabagamba bano Maria yali nyawa ne kigere bo ebintu byawe
very safe with history. Bagulumizanyo. Yes, history yawe eri intact. Okusinga ko dini ki endala. Kati era ensonga eno wetunatandikanga tugenda nga tuji rolling it down. Oja kusanga nga yegenda kuletera jana ni remove bishop. Simanyi bana bagenda kumujukira di. Omumaze something like that. Waliwe bagambye tujeyo tujeyo entana ye kwe ba pose ba jizimbe bulungi na ye ba family ndozo baganye. Kubanga ye president Yamin yategeera nti obutuufu abasiraamu record eno twagireka. Naye nafu abasiraamu baba atakonga abaki abajuka tugamba abajuzi mwebali. Ena mugonga wetuli kati ye president Yamin kye yakola kwe kusitula omuzigiti yaguteke na mugongo. Sisi nabo genda yu. Na yiche manyinti, abali na mugongo. Mumanyinti waliwe chifo. Awali omuzigiti, ogwazi mbiwa. Mwe nsambu musambu au. Nsambu something like a sambu mkag. Kubanga bana Uganda bakwekereza nyo wino. Votandika polo kwa munge, ne tibagala kujisi mbire kuli. Tibagala abantu, nibamanya. Some other details. Na ye votakula bulungi details, e just mgundi, jana linumu. Senti yali naba yekera nga abantu but believing up to now never religious leaders na ye president Yamin ya government no look abantu abasera mtu abafiru bafwa kati gogenda kola centenary lukumunane some remember it was 18th baje kuza centenary kumala miaka 10 samu musambu lwebati jana ni rumu. So why the coincidence? Wakubanti President Yamin ya gamanti. Tulino kukola a joint ceremony. Aba warabulu. Aba sera mulubu. Saidi emu. Naba Anglican saidi emu. Kuhanga nafe tuwa kolachi. Tuwa firu wabani. Na yaba sera murekodenu. Yete bajirina. Yewe manye na mugongo. Yaba katuliki. Until recent enange. Ngasima nyinti neba Anglican. Na uba aliwa kolachi. Bafirei. Na ye President Yamin. Na take away chijukize chogwe chiri. It is up to the current Muslims also. Why? Okay, utuinzo kubanga tituagala bifuana, nituinzo kubanga tuetagachi. Na iye, nze chendo oza mutimu ogwange, saagala kuwanyo interpretation yange. Kubanga muinzo kunda volu saidi, ne mugamba atela babia ingzamu. Na iye, it inspires. Kubanga obaba anabano, abali abaseramu abato, miaka 15, miaka 17, wakulanga munga boma nyimu lubiri. Never gamba tuwe tugenda kufira kumukama wafe wado tusanyao. Tuja kugumira kuchi kusonga. Racho msira muenda kuzimu. Yibu alawa kusenta agamba. Aa gugwe ye mutufu. Obo muanglikana. Alawa ati aa wama gwe mutufu. Bamulengeza mumunda ati aa wama sebo vyo. Zine ganyi Yesu. Zine ganyi Muhammad. That kind of thing. Kale vibi era uo. Okubera nga vini inspiring kwa abantu bano. Neba sumibia fayo vya abantu bano. Neba gamba I think we should also walk the light. Obaba li Korani yali yakayinge. Bible yali yakayinge. Na ye stamina yo pose bajita stamina. Abavuka bafe. Stamina yo bajijawa eganira ku mazima. Anyway, kati ebyo ne bibera awe bityo sebo abante samu ebiri ni short bagenda ne bakola ki ne bazikirira bitaba ebite birimu. Bya masomero tebirimu, biki byonda tebirimu. Amini yali abimanyi. Amini yali agoberere ensonga. Kale na teka wao sebo abantu ne bagwa wakati bwa bamaze kubasanyawo ano kabaka yi bone bazikira mu tufute wali ya gamba ati anze chusize chirozo kale mwe bali kale just people abayigi abajulis mwe bali mu basera kati bo myaka jani jamutesa one mukabya na ye abantu kati bajukira ko omwana we mwanga yeka kati ebitabo biwandika kuki ku mwana na yeye istoro no we mabegono tabagala mubikule enti mu butufu abantu eno bazikirizwa nnyo before mwanga okujja na yeye naberanga maliriza mission kale kabaka bakola ki nga bano bamaze kugwao natandika kulaba ku bazungu benyine abasigaddeo abamugambye nti bano basiramu nebo bata uli mutufu mirundu 10 nagenda kulabanga kati abasiramu anti bebavawo we bati differences zabano ndestandika kola ki kulabika dazo he kati bano ba Anglican na ba Katoliki
aho njya uruza abwe nstandika gukora kulabika ate babo cheki baula ekiri kubaula kabaka anti alikusinza nabo kabaka runakulumu akube eliso yeli lyetazibye ngaba mugambye agenda kulaba makai afukamide naba protestanti bali kudamu amina na ye mapera ye nga yimiride dozola benja ulu nabe kengira ono alikufukamira bandu bali kudamu amina na ye bano yimiride ate bo bayimiride nchibera kachimu forcing na gamba banange chi echiba tuseko nze bade manyinti muva side yemu muli bantu bebamu na icho gamba katondo gufe gwetu sinza si mwe abakagun rwachi onafukamira atomira na naberanga imiri atandise kwekengera atandise kubekengera ano munange differences ezo nziberanga zikula na yo abamu nebatandika kwewozako ye yasoka kudamu ndoza yali mapera nga mama okay yali babu za make makai kati yena adamu nti makai gwetu gamba yena agamba munti ah za abantu bano edini yafe yaba Anglican fe ewafe mutufu tuva mugundi fe twa breaking twava ku dini twekutula ku dini yibasinza fe boka be baso message tufu na yebali na yu France yeba tuma bali kutandika kwe wayo obwama ne bagamba anti edini yaba katuliki naba seramu wabasomesa ebintu ebiri false na yefefe kanga ba protestant wabasomesa ke ebintu ebiri eri ku Katonda na yenga bana abaseramu wagobye naba katuliki boba bogera lies ereyo ye difference esoka nga gundi yabatuma ebyo nabera mutufu nga differences zeyonged awamu bagena nagamba nti bano abakatuliki boba sinza is it Mariam Maria nga gwe bamanyi ne pop nga bagamba nti pop yetako tasobya na yefe fetukiriza mu Yesu na ibano bakiriza mama wa Yesu ngebye differences mutufu zigenda zikula eranga kabaka bulika akarabiyeko naye aberanga abanotinga ere kizibu kigenda kumamira nabo abantu bano ngabo ngabwe kugambye abantu bano ensambu babiri nga bamaze kubata ye caravan y'abantu nga bibiri ne Yesu ga Zanzibar ne dukawo abao bakawonawo bone badukira mu Zanzibar at least bali kede bano space nga bali aho batandise kusikagana engalo kabaka naye bimunyumira nga bo manyi president yena obo mukulembeze yena ya yagala bali na differences kubanga kyakola akwata group ye bwaba yagala ku orange saba warabu akwata aba whites nabatomeza bachi warabu na ye bwaba yagala ku orange saba aba whites bana akwata aba warabu nabatomeza bachi ba whites na yenga buganda traditionist nga bajja munde baba mubakinga interview era okufoja kulabanga kwa amanyi era tunajja na dale rancha tugenda kulaba ko differences zino bichi obugambo obubaula ate bichi ebinavwamu ebyawula kati ba Anglican ziko banga basigadde mu kintu nabachi naba Catholics baukanya na yenga kabaka ya abanyweredeko ayagala kumanya difference abantu bano bate bali wamu yenga president yenga kabaka awo wanyumirwa kubanga manyinti mwaba Faransa bumulete echejo aja kukwata ba Anglicans naba warabu abamuliko naba traditionists abatomere
ngamutufu temugenda kumusinga manyi ndozawe tunavera tunatandika okay dachika tano zezula yo dachika tano zezula kulanga tumaliza program ya feno na ye bwana badinga songeza ako koko kusema kumsaja mkulu yo yes, Stanley yali msaja Henry Morton Stanley yali msaja mu Faransa yandiba yali msaja mu Faransa yenga abamutuma ya bali bangereza bali bangereza yenga bwana kugambye yali masinare masinare bamupangisa muna Uganda nayo hizo kulwana mu Somalia vulunji yeah. Okay. Masindare. Mbere wetu kidwa. Oba nga mola ba bachubaniza. Tubade rat five ndozo rafu tubaita bachubanis. Bachuba. Kubanga South Africa. Basaje bano bagende bajye yo bachuba. Bagende ne bakupapaka bamala yo busosoze mu South Africa. Kala abantu abo bamasindare abo bagamba anti gwo muchuba wo yaliwa chigamba masindare wo ye yaliwa. Bagenda kulwana chigambo just pay them chigambo bachuba chiviro omwo banga bagenda bakuba bazungu bali naye nga si bazungu be South Africa bana basajja ba Jamaica ne Ugondi bano pozi yakafane juzi with this one wawa bachuba naye nga mulimo gwawe gwa cash awali cash che chikache no cash no love Tulikubira katufundi kila programu ya fe, runa kuruno, olwaliro. Enchatu ya kutuandi kila uku njawukana, zongiro kubiranga zaula yes. Aba kurubano, ya, baita ba minister ni neba wetu father zinze. Nenga abamu bava, ene wa papa, balala baveno, ewa queen, uwe Uingereza. Yes. Queen of Uingereza. Queen of Queen Victoria. Wow. Okay, Alice, Uingereza is England, that is headquarters za United Kingdom. United Kingdom, erimo Britain, is it Britain, Ireland? Okay, nsinga satu, ziziri wamu. Katibwe zibera satu, ziforminga a kingdom, obabuga kabaka. Katibwe akabaka obu, nga omuntu abuli kuna mlondo wayo, abera yali queen. Nesawe nundoza achari queen. Nida achari queen. Era achari queen. Kalenga queen uyu gwebayitanga Victoria, era abantu be yawanga ko kusenteze, bebajja ne baneminga ne Narubale, Lake Narubale ya Afrika. Tupotu jumanyinga Lake Narubale wabachi, wabaji chusamu. Na wabaganda wali bajumanyinga Lake Narubale. Narubale. Na ye wabano, baji teka ko in her name. Victoria. Victoria. Royo mchala wa amanyi. Na yenga watu ula, United what? Si London. Na yenga England. Ingla yeso abalachi tumanya luzungu lwe ingla English okukunyonyola mabana bafwe abali yao to get the differences between the two okay te watu babu biao oko Victoria te watu babu bane minga alubati biche bi okagamba kubanga balaba oli alaba atize za sose kukiraba naye nge kintu babali bali bakiraba ha okay mukuru akika tusibule ndo tatubana ne yanza banange mwe balokubanga mubera nafe kutusa saa weno era kambere ngamba kwasa mukama mtonzi mungu mugaga abakome bulungi ate paka watuna ayongera kwero ngeranga kusisikana na he kirungi ekigamba kyamba sibira ikintu gwebo banga tochagala tochisimbire ekuli kubanga omwana wo ya hizo kuchiganyulwamu dozo chifuna ayizo kubanga olusi ebimu tutogera nayo muna kuba mungu oli mufuzi nakusimbire ku don't do that onyezo kusanga umwana wo ya benefiting amu in fact Nelson Mandela ngamaliriza Nelson Mandela kulibaratinga NC ya South Africa yalinga naye afuna ebyafayo bino through legends nema mugamba anti ente zafe twali tuzaya kuvwanga na mabasa nezigenda paka bujoloto ngati wali azikwata ku engudo fenda tutambuza chimu naye abazungu bano bwebajja naberanga batujja keno ne batusibira ku ngudo zino ne batusibira wano nti ente za mwete zigende iyo era kantu akakakulira mu Nelson Mandela inbuilt okutusa bwe yabanga yakomya wensi in the right position so ebintu ebyo that's why we also bother to give people history mukama abankumire sigadi wali emira comrade senior common man owechika okay tuenza tuyanze game kuru uwachika lubega Ibrahim Kasinga imanya takumi na peda bilinga kunkumiria